club ya Falcons elimu kutendekebo kwa kasameme olivanyimalu kupangisa omutendesi Rajab Omar okuve Dubai. Mukutendekebo kuno omutendesi Omar esira sinze kulisa kuntambula ya bazanyi mikisawe sako nengeri okulengera mu butimba. Okusinzira ku mutendesi wa Falcons Julian Mande, okutendekebo kuno kumaza akabanga ka wiki namba era nga basubira okuganyula mu bingi mu mutendesi ono Omar. Tutanse of training ila zone 5 again okubera o mu mwezi go mwenda pegama tutanse buchali tuteke bulungi mpaka zino kwa club mwako gwagwa yaliwo ne club yali azemu holiday wano mara ina ku 10 katina fene tusalawo tukwesae akakisakano kole na balenzi ye otim jona nga yomu kubasambia abajja abakegato club ya Falcons ategezeza nga bwe bayize bingi mu mutende sono bye basubira nti byakubayamba nnyo nga bavuganya mu mpaka zino. Tuteke ya zone 5 tuwai training kumala wiki mukati nenga tuwai tuina coach avude ewe rungaze na tukwatamu kumala wiki agina kumala wiki bili nenga tuwai tuakamaya kwa wiki emu nga tuwai wiki mewa dea kagwa leo Friday nenga buli mtu alimu mbela nunji conditioning nunji ne fitness nunji because na tukia ku zone 5 games tuja kuba tuli good to go. La Kingdom TV amanja kebi mzanyo mze Brian Katende. This is Kingdom TV.